Wano ndi ku motoka ya CEO Nalongo Makula owa Piantula, say no to dryness. Azampa emirimu, azampa emirimu, neŋŋamba owaaye yono nakyala Hajati oyo, neŋŋamba bannange kajje mwebaze, ampadde emirimu mingi. The same person ku mirimu gya Miss Uganda errands run. So ndi musanyufu okuba nti nkola naawe. Obale kunneesiga nompa ku mirimu, mukwano. A CEO Piantula Express, eddagala lyonna lyonna, abakyala mumanyi ekyokukola. Ate nze mukimanyi, bwe nvayo okukola n'omuntu mu kamera yabamateeka mba mwesiga. So you can only trust Nalongo Makula wa Piantula Express. Abaami ensonga za wano azikwasaganyiza maanyi. So thank you so much, CEO Nalongo Makula, okunesiga nongamba bambi kashoni ka princess kankabe ku mirimu mikakole. Ndi musanyufu, mukwano, nyongere emirimu emirala.